ensonga ya bbomu okutegebwa n'okubwatuka ADF ebyo birudde mu ddiiro. Kale newankubadde bagamba nti ebirwa byerabirwa, naye tetugenda kwerabira, tetugenda kubiziika buziisi bwe tutyo okusinziira ku mbeera eriwo. Kati nno ensonga ya bbomu gye twogerako efuukidde muhoozi akayinja mu ngatto nti banoonya engeri gye babuzaabuzaamu ekintu kya bbomu ezibadde zitegebwa, kigatte wamu n'ekya Besigye okukwatibwa n'abo bonna aba political prisoners ababadde nga bajja bakwatibwa, abatulugunyiziddwa, abattiddwa. Mu nsonga eyo bagezeeko okubaako engeri gye bakibugulamu, bakiggyeko, bakiteeke ku balala. Naye nga bwe kiri nti munnange wano ku Uganda At-Large nze saagala kuleka jjinja na limu nga sirivuunule muganda wange. Buli kimu kyonna kye boogera ku bbomu, ku kutegekwa kwa bbomu okubadde nga w'ebbanga lyonna, tulina okuba nga naffe tutambulira wamu nabo kati batuuseewa ku nsonga za bbomu. Kale bwe ntyo olwaleero bwe ntyo munnange nziguse nsobole okubeera nga ate nkubuulira ebigenda mu maaso lunaku lwa 6 wano e Uganda mwezi gwa 9, ennaku z'omwezi ziri 6 2025 era essaawa etwogerera ziri mu ssaawa 11 n'ekitundu ez'okumakya wano. Kale bwe ntyo munnange nziguse Uganda At-Large nga bulijjo, naye nga gwe ky'oba omanya nti bino tebibasiigira kifaananyi oba tebisiiga kifaananyi kirungi gye bali. Bino byongedde okuba nga bibatuulamu nnyo ebya bbomu, naddala ensonga ya bbomu. Jjukira nti eriko okuttibwa kw'abaana babadde nga bajja bakwatibwa ba political prisoners, kuliko emisango egy'okwagala okutta Museveni emijuweeteke ku Besigye. Kakati munnange bagezaako okulwana okulaba nga bejjako ekintu kino, bagezaako okulwana okulaba nga bejjako ekintu kino. Gwe muganda wange mpuliriza oba ndaba, ojjukira bulungi nnyo mu kaseera kali, mujjukira nga NUP bakola first phase nga beetoloola eggwanga lyonna, ne batandika okutega bbomu nga bwe bazitegulula era Bobi Wine n'agamba nti mujja kuzitega nga mukennyini bwe muzitegulula, era ne bazitega nga bwe bazitegulula. Awo bbomu zaategebwa nnyingi nnyo awo, era bannaffe amu ne batugamba nti ye mwe mumala googera mwe obutujju. Kumbe byonna byonna byakigendererwa. Ekisinga okwewuunyisa bw'abanga Muhoozi kitaawe n'abalala bonna tebaawakanye ebyo mu kaseera ako, essaawa eno batulaga nti kakati ate bazzeemu investigations n'ebintu ebirala nga bwe ngenda okubeera nga munnange ekunnyonnyola, kubanga bino biwanvu era nga bibokyezza bafiirire mu kazannyo kaabwe, kafirimu kaabwe kennyini ke beetandikira. Muganda wange kubuno okulabika ne firimu sita waakufiira mu kafirimu kano si kangu, katandika nga akangu. Anti era firimu za horror zitandika bwe zityo, bagenda ku kampu mpola, bagenda basanyuka, bwe batuuka eyo omu n'awulirayo akantu akamenya obuti, wabawo ekisala neyeekengera. Kakati munnange ebyatandikira mu ssanyu nga basanyuka birabika bibafuukidde ekyewalula. Aba Hillside View Apartments gye bali nnyo wali ejjanyi ku Kyaki Entebbe Road, tuuka ekajjansi Kitende Namulanda, buuza ejjanyi ku Kyaki, egyo ogenda okusanga Hillside View Apartments. Ate Maintenance Palace, aba Maintenance Palace bano balina solar systems zonna zewandibadde munnange olowoozaako, balina ebyamazzi, balina ebyamasanyalaze, byonna beba Maintenance Palace. Ate nga waliwo n'omukyala ayitibwa Kyalimpa Rest Sarah. Ono nno munnange yasuula ennangamuntu ye, kati bw'oba omune wagironda ng'eriko Rest Kyalimpa Sarah oba Kyalimpa Rest Sarah, ennamba zange weeziri awo, emu esembya 1015, endala esembyayo 73, ekirabo kya mitwalo 10, ate ng'agenda gino na wooli just weetaaga bwetaazi kututegeeza nti ndi wano nga Kyalimpa Rest Sarah ajja
kwanga emitwalo gyo 10 okukozesa munnange n'okubeera nti nno ate agenda kusanga awo wennyini w'oli. Mukisa Transport Services bano balina emmotoka esobola okutambuza okutoola eggwanga lyonna naddala mu abava ku airport abagoba flight basange ku 074M93273 074M93273 beba Mukisa Transport Services. Dr. wali nnyo ku birwadde ebyenjawulo era ennamba zange weeziri awo osobola okunkubirako munnange n'olima kubeera nga ate opookya n'ebirwadde. Kale munnange mu mikozese nga bulijjo namaze dde okubeera nga ekiyinja nkizaawo kuba obudde munnange obubadde bukyakwatire ne ngamba kangira neggalira sigenda kukijjako kati essaawa eno. Kakati zikomete yaffe nga bwe nkutegeezezza nti already twagala okulaba CDF engeri gyabutaabutana. CDF Muhoozi Kainerugaba kakati essaawa eno agezaako okwagala okukijjako ekibamba naye nga kisoboka. Azaala ekibi akikola ki? Akiwongerera. Azaala ekibi akiwongerera muganda wange. Kaakati ekintu kya bbomu nga bwe nkutegeezezza muganda wange kibafuukidde ekyewalula. Meeting bazituuza bwe bazivaamu bwe bazituuza entuyo bazisaze ebibatu bwe batyo katukoze tutya. Kakati ekizibu ekiriwo nti bonna nze ndaba balina kubeera nga bakwatibwa bukwatibwa kuba Muhoozi yatugamba teri kintu kigenda mu maaso mu ggwanga nga takimanyiiko. Yatugamba yakola statement eyo nti teri kintu kigenda mu maaso mu ggwanga takimanyiiko. Recently kyajja akakase nti ddala kituufu bwe bakwata Edi Mutwe ne bamutulugunya n'amukuba ebifaananyi n'ateeka ku mutima gwe n'akakasa nti kituufu ye yatumya abantu abaamukwata bonna operatives abaakola ensonga eyo ye yabatuma. Era n'ayongera okukakasa nti n'abantu bonna abazenga batulugunyizibwa yabadde nga alagira mu Teacher Chambers nga naye kennyini agirina mu basement ye. Nalabye nno ono omumyuka we Chris Magezi ng'agezaako okumuwolereza aba Wall Street Journal babadde bamuwandiiseeko Muhoozi. Kakati ng'agamba nti abo bwe bagoberera script yemu ng'aba Telegraph mbu Muhoozi byayogera ng'asaagasaaga mbu tweets ze mbu abeera asaagasaaga mbu ziba za kusaagasaaga bwe baba bitwala okubeera serious mbu just aba asaagasaaga mu busaazi ng'alina abantu baateeka mu basement n'abakuba n'ebifaananyi n'atugamba nti bali mu kwefukirafukira n'abakubisa amasannyalaze. Bweteebereza omuntu ng'alina amasannyalaze yagateekayo entebe zibakubisizako amasannyalaze mu basement ye n'ebintu ebirala ebitulugunya abantu magalo eziruma okitegeera buloka zibasiiba ku busajja byonna abirina mu basement ye kubanga yakakasa nti akola ki abirina eri muntu yagenda okuva yina nga akankana bw'ati nga bamukubisiza amasannyalaze n'okumutulugunya okulala kwonna nga mukulu bwe yakola ki era naga nti ayoya n'okufunayo ku balala mbu ebyo aba asaagasaaga. Ndowooza olaba abantu bebazinira ku ntaana z'abannaabwe. Kakati kino ekya bbomu kyo kyongedde okubeera nga kimutuulamu already nti aba Wall Street Journal, Telegraph n'abalala okubeera nga emikutu emirala egiri international okubeera nga gisobola okuwandika ku Muhoozi bwe gityo nti ekyo tasobola kubeera nga akyejjako. Kiba kitegeeza nti already abakijambi yawedde emirimu ate era nga munnange toyinza kusiga kawo n'osuubira okukungula ebijanjaalo. Okay, kati bino biri bitya ebya bbomu? Biri bitya ebya bbomu? Kakati munnange batugamba nti Bomb Squad bamaze dde okubeera nga bagiyita era bwetyo yeegasse dda ku kunoonyereza ku nsonga ya fake terror attacks. Kakati munnange ng'okunoonyereza kugenda mu maaso mu fake bombs ze babadde nga baplantinga mu Kampala, Wakiso n'ebitundu ebirala eby'eggwanga nawali ewaffe Erungala okumpi ne ku Bikondo baagibwatulirawo mu bbaasi ssebo abakulu bano nga baagala naye empigi waliyo ne ku Bikondo. Kaakati munnange ebyo byonna najjukira nti
gwe muganda wange ndaba oba mpuliriza ebyo byonna ba civilians bye bagamba nti ensonga z'amagye zirina kuba z'amagye ebya ba civilians tebabitegeera bo baali baatandika dde okukuba ebituli mu fake bombs wamu n'abo bye baakwatanga bye bagamba nti ba ADF ne babatta ng'abantu bagamba mulimba lwaki mukuba omuntu amasasi nga temumuwadde mukisa kwewozaako mu kkooti nga bannaffe batugamba bo babitegeera nnyo nga ffe tugamba nedda nakugambye nti bino tulina okubigoberera paka gye biggweera ng'era bwe bakuba omuntu amasasi awo wano ntera okukugamba nti ffe tugenda kubawa buli kimu ekigwawo naye kye muba mumanya nti era bigenda kufeedingirawo bwe bityo ne ripooti ezimu tezikola ki tezifulumanga nti kakati ne zino zibbomu nazo nga benkutegeezezza nti already kati tuli mu kunoonyereza bbomu zibadde zibwatuka mu Wakiso n'ebitundu by'eggwanga ebirala mu Kampala n'ewalala kakati police bomb squad wamu ne ICT directorate munnange bwe batyo kakati be batandikiddeko mujje mutunnyonnyole muhoozi olwo yakiri mu makkati naye nga be bamunnyonnyola talina kyatamanyi kubanga yatukakasa teri kigenda mu maaso mu ggwanga nga takimanyi mujjukire bulungi nnyo akantu ako yatugamba teri kigenda mu maaso mu ggwanga takola ki takimanyi era bakakonza bonna baakaaba nti omusajja yajja n'antula mu maaso n'aŋŋamba bw'ata abantu ne bawakana n'abalala bonna gy'olya balamu kyajja atukakasi nti ye Ssaabatulugunyi n'ettokya ky'embaaji erina mu beesimenti ye era wataliiradde n'okubuusabuusa era ekyo bw'oba okibuusabuusa newankubadde batugamba nti abeera asaagasaagamu omukulu asaagasaagamu kubanga y'oba oli awo nti aba ayagala ku muntu akaaba nga yeefukirafukira n'anyumirwa n'aseka ng'akutte oba eccupa ye kitegeera endeku kakati munnange boodi eno eya inquiry gye bamaze dde okubeera nga bategeka bulungi nnyo eno nga ekulemberwamu Chief of Defence Forces CDF General Muhoozi Kainerugaba munnange erimu Deputy CDF Lieutenant General Sam Okeding, Inspector General of Police IGP Abbas Byakagaba, CID Director Major Tom Magambo n'abalala muganda wange kakati bano munnange nga bamaze okubeera nga batuula tukoze tutya bannange ekitiibwa kyagenda dda kijja kitukuba nti ekintu ng'ekyo ab'ekibogwe ba civilians basobola okukitegeera mmwe nga temusobola kukitegeera abali qualified nga bwe mweyita kijja kitya kubanga tugamba nti ensonga z'abajjenero muzirekere bajjenero kakati munnange bano bamaze dde okubeera nga bayita bomb squad okubeera nga ebabuulira akawunvu n'akagga ku kika kye ekya bbomu mbu ze baakuŋŋaanya oba ezo ze baaditonatinga ze baategulula ku scenes ez'enjawulo mbu babannyonnyole ekyebuuzibwa bwe babeera nga kati aba bomb squad balina kubannyonnyola bunnyonnyoza essaawa eno n'ebintu ebyakabwawa n'emunyonyo ne kaleerwe olwo bo babadde nga balina information kikubanga kati babayita mbu bababuulire details kakati babadde nga babeesinga ku ki okukwata abantu nga tebalina details tolina details aba bomb squad kitegeeza nti bebanoonyereza babyesigwaliza kakati ate obadde nga mujja mukwata abantu Kulaije ajja bayidde Kulaije alina okukwatibwa n'abo beena nga balina okukuumwawo babakwatibwe timbye mwayogeranga mutubuulire Kulaije ate era alina n'omusango ogw'okufeekinga bino ebya ani mujjukira ono omuvubuka gwe baayokya zipaasi mwesigwa Kulaije nga azze ng'ayambadde akakofiira ke kali akabasikawo tumukajjukira nzijjukira bulungi nnyo nga ayogera akakasa oluvannyuma mwesigwa n'avaayo n'akakasa nti baali bansuubiza miliyoni bweziti tebaabimpa tebaakola ki tebaavaayo kugamba nti nedda oba kino oba kiri n'okumukwata lwa tebaamukwata naye okufeekinga bwe kiba nti oba omuntu okwetuuma ky'atali n'okuwa
information police enfu kati Kulayija ine emisango kweko baana n'aba fakinga ne bawudiisa abantu okuwudiisa public ku nsonga eyo naye munnange weewunye nawana era nalabya abuzaabuza ayogeraga ndidda mubireke bwe muti kubanga bakyabinoonyerezaako naye tetugenda kubireka bwe tutyo ffe tulina okubanga buli kaseera tubikola ki tubikomyawo olwo nabagamba ebyo byayita mubireke si bino bye yagamba okumalawo gurupu ya Kyagulanyi waliwo mwe yaŋŋamba nawe kati yayogera ebyo yayogera bwogezi ebyo bireke naye amanyi drone engeri gye zasombamu abaana ne battibwa ekyo tebakitunuulira kiri right just kyakusaagasaagamu busaazisaaza abakulu mwe basaagira kakati munnange ati bagamba nti omugaga waayiye ekibumba ttante kati bane bayoya muganda wange okusanyukamu nga bayita bannayuganda batandika okubakaabya mayi kati bakabaka b'edda nti bwe bayagalanga okusanyukamu nga basumululayoko basibe kati nga baba n'omusibe ow'amaanyi mbu nga ye tawunyikamu kati nga baleeta bano ani asobola okumuvaasinga naye nga bo batudde mu muzannyo gw'okulaba bano balwana n'ebiso oba ebitala naye ng'ate omu agenda kutta munne ng'amanyi n'okutunuulira kabaka bw'ati mumalirize nti mumalirize olwo n'amumaliriza kati ye Muhoozi ne kitaawe n'abo bonna bwe buzannyo bwabwe bwe babeera basaagira kiraba kakati munnange nga bwe nkutegeezezza nti bano batudde CDF tiimu yeetudde naye mwali erimu Lieutenant General Sam Kiding, Inspector General of Police, IGP Abasibi Akagaba, CID Director Major Tom Magambo n'abalala kati ne bayita Bamboo Squad abakola ku kutegulula zibbomu ne babayita olwo mbu batudde mayinja gaabwe batudde. Explain to us. Okay, what happened? Kati olwo balina bannyonnyola basajja battu nabo batya obaoliawo baatiisiddwa dde eri gwogezi ogamba eti nange nabirimu ogezi okole bwoti naye nga bonna batudde awo bakimanyi bali guilty ng'omusajja anaaganza maid oba house girl naye ate nga mukyala we bw'abeerawo abeera mukambwe nnyo eri maid oyo era amuyita gwe tokomboolire kati kiki n'engeri yamugamba natofaayo mba neekambuwaza bwekambuwaza ate ali mu kutegeera kakati nabano nabo bwe batyo bwe bali. Explain to us. I want to know what really happened. So what about ebyo bye babeeramu kakati muganda wange olwo bababuuza nno webuuza bababuuza tibaagala bababuulire akawuvu n'akagga ku bika bya bbomu bye baakuŋŋaanya oba ebyo bye baategulula bye baditonatinga ku sims ezaki ez'enjawulo bo tebaabimanya kale baabibuulirako naye tetwabitegeera kyebategeeza mutunnyonnyole naye ng'ate baakwatirako abantu n'okubatta ne babakola ki ne babatta abamu ne bafiirayo mu makomera ne babasiba ne babalesa famire zaabwe bamulekwa ne babaawo bannamwandu tebeeza famire ezimu omuntu nga bakusibye okumalayo emyaka gy'omazeyo mu kkomera osanga omukyala baamutwala dde abaana bali mu kulonda scrap mmwe temumanyi nnaku era nze ntunulira omuntu aseka n'ogamba bambi ye tamanyi nti naye kennyini ennaku esobola omutuukirira nakunyumiza wano ku mukyala wa Oito ku mukyala wa yali ono Maria Mungu yali blue eye wa Amin naye nga mukyala we ali wano ali eyo musiraamuziza omu Kampala eyo eno neerabiddeyo eyo saidi z'ebugolobya oba eyo bagamba nti abawaata amatooke balina omanyi bw'owaata ebikuta by'amatooke kati tosobola kusalira ddala kusigalako kaleeya ak'ettooke kati agenda n'abukuŋŋaanya
n'abuwaatawaatamu obwo obutono obwo n'afumbira n'afumba okufuna ekyokulya ne bazzukulu be okufuna ekyokulya. Ebyapa byonna bye yali alina bye yadduka nabyo byajjiira mu katenti mu refugee camp sayidi z'ekkongo eyo. Looya eyali abirimu wano e Uganda byonna yabitwala kubanga tebalina bukakafu nti byabwe. Kati bwe gamba ensi bw'etyo muganda wange tosekerera ajeera kubanga wali omanyi nti bano balituuka ekiseera ne baba nga bakubagana ebya bbomu. Kati kino kikyali kituuza era bakyakubagana bakyaddawo katukoze tutya kubanga kino kyo ne bwaligezako kyejjako era nga bwolaba polisi magezi bwagezako kuwuliriza mukama we aba Wall Street Journal bamuwandiiseeko n'aba Telegraph n'amawulire amalala nga bamwogerako nga kijambiya n'engeri gyayogeramu ebintu ebitakwatagana ku social media ye n'aga nti byakusaagasaagamu kyogamba nti yasoose okubeera omwana w'omukulembeze w'eggwanga oba okubeera CDF yasoose kitegeeza nti ku mutendera guli tebamulabayo balabanga nga Museveni bwe yagamba yayiwe amazzi mu kifo kya mmeeya kati naye bamuyiwe muki amazzi bagamba nedda tekisoboka kuba buli muntu alina okubaako ebintu ne bwobanga owa katugizo olina gwowaddeko lift mu mmotoka yo waliwo ayinza okunyumiza ebiboozi ng'olaba tebikwatagana tebijja kati binanyumya byaki kitegeera bagamba nga tebikola si buli kyosanze nti kyoyogera. Era n'abantu abakulu ng'omulaba musajja mukulu muwanvu akoma eri naye nga byayogera byonna kugamba biri eri wansi ddala ku bigere bye nti kino kyonna ekitundu kye yawanvuyira bwereere amagezi yagaleka eri wansi n'awanvu obuwanvu okitegeera. Kakati muganda wange ebyo kakati munnange nti mubamu ku abo oba abalulimu essaawa eno okubeera nti bafeekinga bomb plots be bamu kuba ku ba top commanders ku defense intelligence wamu ne security defense intelligence and security oba DIS eyali CMI eyali chieftainess of military intelligence CMI kati bagiyita DIS naye ffe munnange tuba tugyogerako tukyamanyi CMI kuba yalwawo nnyo ate ndowooza ekyo kyongera okulaga nti bano bagenda bakyusakyusa amannya g'ebintu ebyo basobole okugyawo kiri tukyerabire baagala twerabire CMI n'ebikolobero byezenga ekola nakunyumiza ku basajja engeri gye baatagetingamu abagagga ne bababba babaseetingira abakazi nga babaseetingira abakazi baabwe abamawanga gaabwe bakuseetinga omukazi n'omuwasa naye nga bw'okebera abaana DNA baabali baagala obasikize emaali yo ebyo byonna baabikola bano abasajja mu CMI gye bagezaako kujja bagituume DIS kyenvudde kugamba nti newankubadde ebirwa byerabirwa naye saagala mwerabira ebintu bino kubanga bagezaako bituyisaako bati mbu omuyaga ogwo guyite kati tuyingire mu feezi ya muhoozi mbu ye yalwanyisizza ebyo yalwanyisizza fake bomb plots naye ng'ate babibadde mu senta babimanyi nnyo ebintu ebyo. Kakati munnange ensonda bwezito munnange nga zikakasa nti police bomb squad nga eri wansi wa Directorate of Counter Terrorism nga era ekulemberwa AIGP David Waswa munnange bwe batyo balese information era nga ekwata ku bomb scenes bomu ezategebwa mu bifo ebyenjawulo za mirundi 11 kugamba bomb scene 11 bomb scenes wano mu Kampala Wakiso Luweero district era nga zino zitutte kugamba emyaka emabegako batutte basemuko ku bigere emabega mu myaka nti 2-3 kakati munnange basoose kuwa details ku zino bomu ezakagwawo gyoli abalamu wano Munyonyo Kaleerwe mbu olwo muhoozi n'abagamba mbu njagala mu extending emyaka 3 emabega
mudde emabega emyaka 3 mutunnyonnyole olwa nti agezaako okwerongoosa nti Muhoozi kakati yakirimu ekyo kazze yagenda okutereeza Uganda. Omanyi neiba asobola okufama ku mulyango gwo, kati bw'afama ku mulyango gwo wamukeerako kye bannange biwa n'aleeta ekitiiyo mbu yamuyoolewo. Kitegeeza si eyamupamyewo. Kakati munnange Muhoozi abagamba nti yagala information, ayagala badeetinge back baviire ddala 2023 bajjibwa bababuulire ebyo byonna ebikwataganaawo. Mbu omwana w'omukulu ali mu kiriyalinga kati situation nga potential leader agezaako okulaga naye already temwerabira. Bino birina akakwate kwabo bonna bagezaako kubiddukamu buddusi ne bafuna abanyampi ne babasiba. Kakati sofa basuspects 13 omuli former DIS commander era nga ono oyinza ogamba former CMI commander Major General Birungi, kuliko Colonel Peter Ahimbisibwe wamu ne Lieutenant General Byaruhanga, kuliko ne civilians babiri era bano bakoze omulimu munene nnyo okusinziira munnange ku probe ya Muhoozi kye bazudde nti bano bakoze omulimu munene nnyo. Kuliko Walusana ne Hamza civilians era bano munnange nabo bwe bato bagombwamu obwala. Kakati abalala abakwatiddwa kuliko ba junior soldiers era nga bano baali bakolera wansi w'aba commanders abanene omuli n'abo ababinoonyerezaako bennyini. Kakati munnange basuspects bano banoonyerezebwako era babookya ebibuuzo bali mu kubabuuza 4 n'akaano era statements zaabwe ziri mu kulikodingibwa. Bano nno nga babajje wali ku CID headquarters ekibuli wamu ne Kampala Metropolitan Headquarters, wali ku Kampala Central Police Station CPS, bwe bati munne bali codinga statements ez'abano. Naye jjukira nti kakati statements ezo ne Uganda nga mubimanyi naawe kugambye nti abatudde bonna okuwuliriza ensonga ezo nga bateesa mbagala bomb squad ebannyonnyole bonna bali guilty kubanga babimanyi ebbanga lye bimaze nga weebiri bino ebintu toyinza kungamba nti tebakola ki kubanga bakuziddwa bukuzi bw'okutuuka awo we bali. Kati gw'ogamba otya nti babadde tebabimanyiiko? Babadde babimanyi kuba baatugamba ekisooka tewali kigenda mu maaso nga tebakimanyi kubanga bino biriko amawulire mangi nnyo ADF n'ebirala. Ate abantu bebadde nga bajja bagamba nti bya bulimba mutulimba okusinziira ku biriwo. Kakati ensonga nga zigamba nti ICT Directorate eya Police nga ekulemberwamu Felix Byaryamusiki, bano munnange basabiddwa okubeera nga baleeta closed circuit television CCTV camera footage, bifaananyi ebya kamera ez'oku nguudo babireete era balage entambula y'aba suspected suicide bombers, naddala munnange bomu eyatta abaali ku bodaboda bwe baatugamba wali emunyonyo n'ekaleerwe. Kakati munnange bano bwe bagamba nti abaali abatujju ba suicide bombers emunyonyo n'ekaleerwe bano battibwa misana, bomu zaaba bwatula misana, ow'emunyonyo zamu batula misana. Kati n'oli omukyala bamukuba sasi I think bwe baserabidde w'okaleerwe bwe batugamba yali munnakinya era nga eri bamubuzaawo bubuza bamuwamba buwambi era nga yaleka abaana babiri bamuwamba Kenya ne bamuleeta eno mukozesa ddiiru ezitukala ki ezitategeerekeka. Kakati munnange nti omugaso gwa ICT Directorate okubeera nga baleeta evidence eyazi kamera
ebifaananyi ku kamera okulaga bano bye bagamba abatujja engeri gye baafunamu pikipiki ez'abatwala ku scenes gye baafiira byonna nti babyetaaga. Nange kigambibwa okuba nti ba civilians already abali mu military custody abali mu nkomyo bayambye nnyo nti okumanya ku mukyala ku bakyala bano abaafa mu mwezi ogwa June kugamba bayambeko okumanya pikipiki bazifuna batya, era nga kigambibwa okuba nti ba suspects bano nti be baafunira pikipiki ezo ba civilians be baafuna zi pikipiki ezo, era nga bwe batyo akakiiko ka Muhoozi ke yataddewo kutaasa erinnya teeka wootaase, era kitegeeza nti obeera omaze nga olaba nti Uganda Human Rights Commission eyo bwere baatugamba wange yatugamba nti bannange bamalukola report ne bajjamu bye baagala banga kati yogera bino kakati olwo nayo n'ataddewo akakiiko kugamba nga bw'onoga nti owadde empisa okuwooza akatale, era ffe bannayuganda ffe babuyabuya okukkiriza ebyo era nga munnange temulina kyakukola mujja kubikira. Waliwo bwe abakkiriza amangu muleke bakole omulimu gwabwe, lwaki mweyingiriza mu bintu ebyo kubanga already bali mu kunoonyereza ngere bagamba beesigye ddala kituufu bagende bamutuge. Munnange kakati munnange tiba civilians bano bayambye nnyo akakiiko ka Muhoozi ke yataddewo okubeera nga basonga oba ba-identifyinga ba junior soldiers abasirikale abakibaddemu eno wansi ku ground, era nga bano be bali ba contacts, era nga abasirikale bano ate mu kubakwata be bawaddeyo amannya ag'abakomanda bali abanene, era munnange bwe batyo munnange ne babakwata abo bonna abali nga mu CMI ne babakwata. Lwaki tebeekwata nabo? Naye tosobola you cannot arrest yourself oba okay you can turn yourself in, so okwewaayo beeweeyo naye bakkiriza buli kamu we bakamanyi akazanyo bakakyuka kati nga bajja nedda. Naye awo munnange gwe Munnayuganda mpuliriza yensonga lwaki bwe tugenda mu kalulu kiba kitegeeza ki protest vote awo yeetaagisiza. It's now or never. Sawe tulina kulagira ddala nti twakoowa. Era munnange tufulanga mami Kevin wano awangaalira wali mu ggwanga erya Switzerland atera okuŋŋamba Uganda at large buulira abantu engeri gye bagenda okubeera nga balondamu. Ekisooka omutima gw'olina okusooka okuseetinga kubanga waliwo abantu abamu bagamba nze ebyokulonda byantama. Muganda wange sooka okkirize nti olina okulonda. Buli Munnayuganda alina okulonda. Kyekisookerwako omutima ogulonda kyekintu ekikulu nti gwe Kasoga ngenda kulonda. Kati ogenda kulonda ki? Gwe buli olaba mbuleera tiiking kibeeta protest vote todda mbino nti ate kati ono kuba kati kye bakola kusiiga nziro ono anti akola bw'ati ono simanyi akoze ati ono kati mumulaba bwe muti kubanga ba agents olwedde mwebali mu opposition era nga kati ke kaseera bakole balimenti kukonvinsinga bagambe waakiri katuwoolyo wa NRM temubawa genda kulonda ekyo kyolina okulonda ekikuntana nakiri. Olina kulonda umbrella against bus kyolina okukola against yellow bus. Kale ekyo nze kinyinza okubagamba kubanga bino byonna tuyinza biwona bwe tutyo. Byenjogerako bitutte bulamu bw'abantu era nga bannaffe bano abatulaga nti bo be balina okutufuga
era bwe batyo bakyusa bukyusa muzannyo bo balina kye balina ye emmundu kati era bafuula okuba nti kakati beerongoosa baagala okulongoosa amannya gaabwe beeyise nti kati tagundi bannange tulongoosa amannya gaffe anti kati bwekiti ne bwekiti naye ng'ekituufu kiri bino babiri mu ssenta era babimanyi kuba baatukakasa nti tebalina kye batamanyi era bulijjo bakwata abantu ne babatwala ne babasiba nti mu by'okutega zibbomu balina akakwate ku ADF n'ebirala Kuraije n'ajja n'ayogera Enanga n'ayogera n'abalala nga bakakasa nti bituufu era muhoozi juzi ng'abiteeka ku NUP nti NUP kibiina ky'abayeekera kibiina ky'abatujju era nkukakasa nti gye bujja mu maaso awo ekyo mugenda kukiraba kubanga NUP nsuubira okuba nti kakati ejja kuba tekyali mu opposition eno nga gye mulaba kati saawa eno ng'olere bagikonsideringa ng'ekibiina ky'abatujju kyekijja mu maaso kubanga ekisooka nti bagenda kikakasa nti kati NUP tekyaddamu kukunga abantu kugenda mu kulonda ate ng'olwedde baagala kwerimbika mu kulonda bodde mu demokulasiya awo mu Uganda abukala kati abantu beerondedde omukulembeze waabwe kati NUP tebikkiriza kitegeeza nti bajja kuba bagiraba nga rebel group okitegedde muganda wange kakati munnange newankubadde Major General Felix Kuraije musajja kyasinza obulimba kuba ye Enanga at least yayogeranga ng'ananangira ng'olaba nti bamukase bukase okulimba kati bwatyo olabira ddala mu butuufu waliwo ekikyamu naye Kuraije ajja n'ayogera ng'akakasiza ddala obulimba nti kyayogera kituufu kakati munnange nga bwe nkukasizza nti newankubadde Kuraije Defense Public Information Officer DPIO yakakasizza nti Major General Birungi yakwatiddwa era ali mu kunoonyerezebwa akali mu kubuuzibwa 45 naye yasigadde ali keji yasigadde tatubuulidde mu bulambulukufu information ekwatagana ne butya oba wawe batuuse mu kunoonyereza era yakakasa naga kituufu nti yakwatibwa era ali mu kubuuzibwa naye mu bibali mu kumubuuzaako si bya public kati wano we neebuuliza nti bwe kiba nti bye bamubuulirizaako nga bw'atugamba Kuraije tebisaanye kubeera nti si bya public lwaki ate Andrew Mwenda bamuwa akatambi ke yali ng'atambuza ku Dr. Kizza Besigye ate ng'ensonga gye boogerako eri sensitive nayo kwagala okutta omukulembeze w'eggwanga oba omufuzi w'eggwanga lwaki kati awo kubirajje nti kati ebyono okubeera ebyekyama kikola amakulu kubanga bikwata ku bbo era byokya bbo naye ebya Besigye bwe babigeetaageta era mu byebimu bo bajja kuta akatambi katambule bakakaso basobole okukakasa gwe omuntu era ogenda n'olaba abantu mu comment section but they gave us the audio omanyize sometimes abantu abasoma bantama by the way sikulimba kubanga balemererwa okukozesa amagezi ge baasoma oba bakozesa amagezi ge baasoma ne birabira common sense kyekyali badde kituufu ndowooza okukozesa nti abantu abaasoma balemererwa okukozesa common sense ne balowooza nti nno just by the way they gave us the ebyo kitegeera nze tubanga bantama nange bwe mba nasoma nange neetama kakati munnange nga bwati atukakasa Kuraije nejjukira nti Kuraije yo nagamba alina kukwatibwa nga ye Kuraije alina kukwatibwa kubanga tosobola kuwa information bwabanga bali baageta mu capacity yabajja tuga nti bwali buvunaanyizibwa bwabwe kubanga bwekikwatako kati noono naye mu kuwa information yenfu alina kukwatibwa kudiisa gwanga bantu kakati nange ng'atugamba nti naye kenyininyini singa babeera bamuyise bamusamoninze institution yonna bwaba institution ye kitegeeza nti institution eyo balina ogireka ekola omulimu gwayo era kye babadde batugamba muleke bakole omulimu gwabwe kumbe batadde mu tokya kyemba batulugunya bakola biki
bwe bamukutte oyo gwe mugamba tebayinza kukwata muntu owatali ensonga. Bakwatanga abaana ba Nuupu nga batugamba tebasobola kukwata muntu owatali ensonga, era bateekwa kuba waliwo ensonga. Nga tubagamba bannange intelligence ya wano eba ya kibogwe, erina ebigendererwa. Ekisooka bias yasukka, ate okukuuma entebe bakimanyi bulungi nnyo. Gen. Museveni ayagala nnyo entebe ye, tewaliwo n'agiruubirira ogisikira. Kati buli kabamugamba konna asumulula ssente zonna. Abasajja bakoze ssente abo gwe boolaba, era bagaggawadde nnyo. Jjukira kaakati munnange ng'akolayo gyatukakasa bw'atyo, naye nga bwe mba nkuyitiramuko ku bomu zino, kuba bayinza okugamba nti gwa bomu ze ziriwa, mbe Bannayuganda nzirana kati no bomu ziriwa zimanye ye munyonyo neyaca. Kati fake bomu zino ze baagala boogereko, Muhoozi zaagala ttiimu ye mbu efokasingeko, mulimu eyabatuka eyaliwo June nga 3 omwaka oguwedde wano, eyabwatuka ku bijja by'abajulizi e Munyonyo, Aisha Katushabe ne yali amuvuga ku pikipiki, bano baafiirawo bomu bwe yabwatuka. Kati June nga 23, 2025 bomu ekaleerwe omukyala omu eyali ateeberezebwa okubeera Lumiramwoyo. Jjukira nti ono baatugamba bamumanyi, ebifaananyi bwe babirabaga nti omukyala ono baamuwamba eno Kinya, bamuleese abaana be 2 ne bamuleeta ne bamuteeka mu mbeera efaanaganako bw'etyo. Kakati ono nno baamukuba bukubi ssasi, wali kaleerwe. Kati ate yali avuga pikipiki bw'atyo ye n'adduka, tebalina kye baamukola. Kitegeeza nti yali mupange, mufuga omutuusa awo ogira odduke. Kakati kubanga weewuunya lwaki tebaamukwata, ate nga baali bagoberera ebyali bigenda mu maaso ono, bonna babataayiza. Kakati ababulako atyawo, ekyo nakyo muganda wange. Kale bomb squad nejja batugamba nti bomu bagidetonatinze, bagitegulula Kaleerwe. Kakati era waliwo Septemba nga 4, 2023 bomu yasangibwa wali ku chachi ya Pastor Robert Kayanja, era kuno kwavako kwatibwa kwa Ibrahim Kintu. Essaawa ento tumanyi gyali Ibrahim Kintu, essaawa ento tumanyi gyakola ki gyali. Ku lunaku lwe lumu, kubanga weebuuza kati ate lwaki Muhoozi tebayita abo, ne bagamba tuleetere n'abo be mugamba. Kyongera okubeera kikakasa nti waliwo ekintu awo ekiwunya awo muganda wange. Naye Septemba nga 4, 2023 ng'ebbomu yasangibwa ali wa Pastor Kayanja ku church, era nga Ibrahim Kintu atamanyiiko mayitire essaawa eno n'akwatibwa ku lunaku lwe lumu. Era bomu 2 ne bazitegulula wano ku Mabiito Nateete, wabeera bamalaaya awo. Bazitegulula Septemba nga 5, 2023 bomu 4 ne bazizuula nga bazisuula mu kiyumba ekikadde ekisangibwa Bunnamwaya mu Wakiso District. Kakati Meeyi nga 4, 2024 bomu 4 era zasangibwa ng'era zisuuliddwa mu nnyumba mu zooni eyitibwa Kwata Komamboga oba Kwata. Kakati era zino mbu ne bazitegulula, aba bomb squad ne bazitegulula. Jjukira nti oba bonna bonkenke buteekebwawo, bantu kuteeka kutya mu bantu bannange bomu. Tugenda kuddayo mu bye twavaamu, mwe temumanyi lutalo, wowe tufudde. Babateekateeka emitima mutye. Septemba nga 27 bomu 10 era munnange, kati twogera ku Septemba 27, 2023 bomu 10 zasangibwa mu kisaawe ky'essomero w'Obulenzi Town Council Luweero District. Bomu 10 zasangibwayo.
Kati Toto ensonga zitugamba nti ttiimu eno Muhoozi gye yataddewo mbu enoonyereza ku suspicious bombs kugamba ze beekengera oba 27 era aba civilians munnange bangi bakyakwatibwa ku nsonga eno. Jjukira nti bw'ogenda ku stage za bodaboda kuliko bambega era abantu bangi bali mulimu gwa bodaboda naye nga bambega naye nga bavuga zi bodaboda kubanga ndowooza y'engeri gye basobola okuba afuna bodaboda bamuwa pikipiki ng'avuga bw'abyanza bw'atyo bw'atambula nga bw'afunayo kasente ngene bw'ali mu kukola obwambega mu bodaboda. Kakati ba civilians bumulanga ba civilians naye ate abamu baali basooja abaddala n'abalala kugamba abasazeewo okubeera nga balya mu nsi yaabwe olukwe okukolagana n'abampembe nabo munnange bakyakwatibwa. Kati essaawa eno z'oliddeko zikola ki zimala kuba tugenda kulumiriza nti ate kakati ne CDF naawe obimanyi naawe byakagabo obimanyi wandabako ate oba wamulabako munnange ekitegeeza kuba kukukka mu vi butereevu. Naye nga munnange ebyo bifa ku bomu ezibadde nga zijja zitegebwa era nga tujja twogera bannange bino tebigatta nga bannaffe abamu bagamba nedda lwakuba mmwe kati munnange ebiibyo naye tugenda kwongera okubeera nga tubimanya wano ku Uganda Tulaaje nga bulijjo muganda wange Mukama Katonda akuume.